Embeera ya mutabani w'omugenzi Irene Iragu bannange etabukidde ddala, ogenda kubanga ate obifuna mu maaso awo. Ate wo mu Nuupu nabo mbayina wamma nga batabuse bya nsusso. Vijja Junior Mitawana Myere Sheila Gashumba naye ayina kyagamba mu maaso awo. Mugamba mutya, mwasibye mutya bantu bange? Kansuubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe. Mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era n'ensaba ggwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell olemesibwanga byonna bye mba nteekayo wano ku Sylvia News Extra. Nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abagonvugonvu tinsaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. BF Suma Herbal Research Clinic bano nno nga bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna, so munange beeyune obakubireko toddeeyo n'olumizibwa ebirwadde ebitategeerekeka wamma ng'aba BF Suma weebale ate nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera olimu. Kale munnange bakubireko weefunire obulamu obujja. Sigenda kulwisa era nga nkutandise ne mutabani w'omugenzi Irene Iragu era ng'amanyikiddwa nga Fred. Munnange emabegako awo yagenda n'abanga atabuseemuko omutwe ne bamutwala mu rehab, naye wenjogeera yavuddeyo ng'ateredde bulungi, naye yasabye n'agamba nti gwe wenna alina omulimu bambi osobola okumuyamba n'omuwa omulimu ogwo. Abantu bonna abeeyama okumuyamba okumubeererawo mu buli mbeera yonna kw'otadde n'okumuweera okumaliriza okusoma. Munnange bakoma mu kweyama ku lumbe, tewali kyonna kye baali bakoze, tewali kyonna kye baali bamuyambyeko. Kale we tuli mu sayidi ezeyo munnange, amawulire ag'ennaku agaliwo tumanyi bulungi nnyo Kivumbi yawambibwa naye ekiro kino ekikeeseza munnange, ate abasirikale abayitirivu ennyo baasazeeko famire ye nga naye bamuleeteddeko nga wansi bamwambazizza empale y'amagye nga waggulu ali mu t-shirt ya Nuupu. Munnange ne baaza ennyumba yonna era ne bamugulako emisango ne bateekamu ebintu ebigambibwa okuba mbu bibi nnyo nnyini ddala, nga ate wengenda obbateerako akatambi maaso wano wamma namwe mugenda kubanga mbyewulirako omukazi we n'abaana nga balaajana oluvannyuma lw'okubasalako ekiro. Kale katubirabe tusobole okweyongerayo. We are going to leave you a copy. We are going to leave you a copy. Kola kitokiriziganya nazo otegeko sitabeera ne kopi ubanga bijja kulekera wano kopi emu tukugamba tena fena tugenda ne kopi ulide number 2 just signing just to sign Mukyala Kireo Kivumbi zibadde ssaawa nga 8 naye abasajja ne bajja ewange ne bankonkona. Babadde bangi like 10 of them ne bayingira mu nnyumba nti bazze for search, ne batandika okutinkuula buli kimu, ne batinkuula buli kimu, ne batinkuula buli kimu. Already tebalina kye basanzeemu ky'amaanyi, naye batutte ekifaananyi. They are choosing him to be called a General. Ne batwala ekyo ekifaananyi ng'ali mu red t-shirt. Ekirala kye batutte, they also took a t-shirt nga bagamba mbu it's for the army. So ebyo byokka bye batutte. Then tubadde era tuli ku search, ne bayingira mu kisenge ky'abaana ne basuulamu 2 pips nga nze ndi mu kisenge ky'abakulu because mbaddewo nga njagala kulaba nnyo buli we basaakinga, naye ng'abasajja bangi sisobola beera mu buli kisenge. Omusibe ye bazze naye tumulabyeko naye nga ne condition gy'alimu mbi nnyo. Batuusa ekiseera ne batugamba tusayininge ku bye basanze mu nnyumba, naye of which tubadde tetubikkiriziganya nabyo kubanga ebimu ku ebyo bibadde tebibeerangako mu nnyumba yaffe. Kireo Kivumbi akakiddwa sayininga ne bamutiisatiisa ne bamukaka asayininga era mukakibwa kuno eno n'asayininga era ng'omulala agamba ajja sayininga asaaga ne bamukaka era wano ebbali aŋŋambye era ne wesita sayininge njatuukayo bantu okyalinga ensayininge. Alero
okuwambibwa kwa muganda waffe Akireewo Kivungi eyawambibwa ennaku nga 2 mabega. Olunaku lwaleero abasirikale bamuleese ne tumulabako nga bazze okusaakinga ennyumba ye. Naye Akireewo azze nga ali mu ssaati ya pulezidenti Kyagulanyi gye yali ayambadde, naye ng'empale wansi bamwedde mu mpale y'amagye. Mpulidde mu drone nga waliwo ne escort gy'ekikola kye ekiwerekera. Kati ebintu biteeberezebwa okuba nga si bibye ye kubanga ebimu ate wagambye si bibye kati mwaddemu amayinja ag'abamagye. Embeera y'omunanga ate yeeyo bwetyo bweri yakasattirano maziga meerere eri ku sayidi za Kivumbi. Nakati nno tetunnaba kumanya wa gye baamututte kuba jjukira baazinzeeko ewuwe naye bazze naye ng'ali ku mpingo tetumanyi wa na buno obudde gye baamututte. Bwe tweyongerayo ne Sheila Gashumba munnange fayinale amaze n'addamu n'agwa mu laavu naye maama ayanguye kuba yatusuubiza nga baakawukana ne Rickman yagamba ngenda kuddamu okulwawo okugwa mu laavu naye maama n'emyezi 3 tegiweze nga ye yafunye edda omuhusband wali wonna toyina kyotugamba ndowooza munnange eno yo agenda kugiwangaalamu era nsuubira bigenda kukomekkereza na ku kyaki naye bo batiimu ziri batiimu Ricky batandise dde okugamba mbwera gwe tosobola basajja weeraga simanyi biki weefuula ow'ebbeeyi era oyo ogenda okukawukana naye mu kiseera ekitali kyawala nnyo. Bwe tweyongerayo ne VJ Junior the incredible ono nno munnange aba Nuupu bamutabukidde oluvannyuma lw'okukola firimu ensangi zino ng'ateekamu amannya g'abantu baabwe ate ng'alinganga agireegerera ng'alinganga VJ Junior muyina maaso awo wamma ng'ate asekeredde aba Nuupu abagambye mbu ye bulijjo abadde abatya ng'amanyi baakabi nnyo naye tebalina kye bali. Akatambi nkayina mu maaso wano ate male nkwongereyo ewa Kisekawuma Luwamma nga naye ayogera ebiwanvu n'ebi bano balumonde nga baatidde bakacere nga beepyeredde kale mwe babalugu nali manyi muli solid naye mukyayitamu n'empewo ez'ekijega anyway njagala nkozesa omukisa guno kusobola okugezaako okwebaza abantu abankubidde amasimu okunkyekingako basically abantu okuva mu diaspora, abantu okuva e South Africa, abantu okuva mu nsi za Buwarabu, abantu okuva e UK, USA, abantu okuva e Canada. Buli omu abadde ankubira bambi nga nkyekingako nga ngamba nti mwana Junior oli okay? Nembaga nze gye ndi ama live and kicking ngamba tubadde tubira wane eno waliwo fuuti kigera ava okukulanga bagamba bamanyi nammwe bangamba enewe abo twabamanyira naye ng'ekisinga okubeera ekikulu kye tukusaba VJ Junior tukubire sinema. Nembaga ngenda bakubira sinema kama mbaya ni mbaya ekijja kijje nenga surprisingly bambi buli abadde ava ku simu nga ngamba nti ebibadde bye tubadde tulabye bibadde bituyisiza bubi naye ng'emitima gimenyese naye kati ke tukuwulizaako we are okay. Era ne bangana okungamba buli abadde ava ku simu soko kwate ekyataano soko kwate ekyasatu kwate ekyabiri kwata kakadde kwata kamu kitundu kwegamba weekend giyiseemu ng'eri masavu merere Sunday badde masavu merere so futu kigere abika yabikanga naye mwe babalugu nali manyi muli soli naye VJ Junior bw'ati wamma ate bw'asekeredde ab'ekibiina kya Nuupu munnange bulijjo amanyi balimu omulamwa naye mbw'ate bajega bayitirivu. Maaso wano nina Wumalu Kiseka wamma ng'ate naye akaatiriza ku kiriwo ekya VJ Junior okwonoona oba okujolonga amannya gaabwe ng'ayo ayogerera firimu. Kale katubirabe nabyo tusobola ate okweyongerayo n'agaleero bannange naye naalabika tawena si mmere yakulyako bannange. Muntagingire VJ Junior okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba ng'otukkakkanya. Simanyi oba baakuwa ddiiru yakututeeka wansi nga gwe lolo gy'ozannya. Wagenda n'ompita eziika eritategeera. Ne njagala nkusabule boyi wange n'aŋŋamba byakusaagamu gwe tosaagamu ne nsirika. Naye otuyingira nnyo otusobedde. Otuyingira nnyo VJ Junior. Otuyingira nnyo. Olinganga agamba nti ffe tuli mu mizannyo gino oba tuli mu bintu bino kuzannyamu na kukoleramu mannya. Nze saagala kutrendingira mu bya kisiru. Saagala linnya lyange kubeera wantu mu bya kisiru. Tokikola. Osegedde. Tokikola muganda wa. Wagenda n'ompita ezzika eritategeera ne ŋŋamba owaayi kankwesonyiwe. Naye otuyingira abatukuba b'osudiya okoze video nyingi okoze movies nyingi nnyo
ezirimu abantu abalwanira eddembe lyabwe. Sisuubira nti tomanyi bye tukola, sisuubira nti tomanyi makulu ga meaning bintu bino bye tulimu. Naye olina engeri gy'otukubamu, olina abo abatopulesinga. Kyenjagala okwebuuza, kubanga muganda wange lekeraawo tukakkanya, lekeraawo. Nze tokwata linnya lyange liteeka mu biboozi byo mu bimuvi byo bya kisi. Okoze movies nyingi n'otunnyonnyola ne tulabanga mu butuufu mutegeera. Mwatunyonnyolanga ku movies z'aba Red Indian mu ngeri gye bayiyangamu okwerwanako, ne mukola zi Braveheart, ne mukola zi Smile Postman, ne mukola ziki. Ezo zonna temutegeeranga concept y'abantu bagezaako okwerwanako. Kyoyagala otugamba nga mmwe mwabitunyonnyolanga obitegeera. Kati kyemugezaako okulaga nti ate kati ffe essaawa zino nali njagala VJ Mark, naye ne wempulira eddoboozi lye njagala nakusesema. Bantu mmwe sibategeera, wallahi sibategeera, kubanga mmwe mumanye ebigenda maaso na biki ebituufu. Kubanga ffe endowooza zaffe ebimu twabiyigiranga nakummwe mu movies mwakolanga, naye mulina engeri gye mutukkakkanyamu etategeerekeka. Ge mazima twabeeranga mu bannaffe ne tubagamba ffe tulaba movies z'amagezi ba VJ Junior ze bakola, ba VJ Mark, nga mu butuufu otuula ku movie omusajja Mark n'akunnyonnyola mu butuufu n'olabira ddala nga abantu bamanye ekituufu. Mwe mwatuyigiriza ne bye tukola kati ssaawa zino oluusi, naye mutukuba mutusobedde kiki? Sente omululu gw'abasinga amaanyi kye mutugamba. Omululu gw'abasinga nnyo amaanyi, kubanga nze saasoma, nasomera mu movie, nasomera mu firimu ze twalabanga, mpozi n'ennyimba ebirala ne biyigiranga ku street. Baatukubanga emigo nga tuli ku movie zammwe tulaba. Tulina bingi bye twayiga nga tubiyigira ku movie zammwe nga mmwe mubitunnyonnyola nga n'oluzungu tetulumanyi. Naye neewuunya ssaawa zino ate mmwe mukola, mmwe mulimu kiki VJ Junior, lwaki mutukuba, lwaki mutukkakkanya okututeeka wansi? Nze sizze wano kuvuma, kubanga wa respect muganda wange. Tokwata video zo, firimu zo kuteekamu linnya lyange mu kalakita za kisiru. Nze siri musiru, wampite zike siru. Ne ngamba boy wange ne mugamba akasajja kano kagezaako kutukkakkanya. Boy wange nangamba gwe tosaagamu. Tosaagamu. Ebintu bino bye tukola mubimanyi, mukimanyi tuli mu kwerwanako. Eggwanga liryo lisaanawo. Mwakolanga movie z'amawanga z'abantu abawambanga amawanga ne bagasaanyawo n'abagezaako okwerwanako. Mubimanyi. Mubimanyi, nze saasoma nabiyigiranga mu movie zammwe. Naye Maaka yandisappointinga n'ansuula wali ne ngamba Maaka omusajja omugezi ng'oyo. Naye naawe otuliko otukomerera sikutegeera. VJ Junior the Incredible ate munange we batya ab'ekibiina kya Nuupu bamulaalise nti waba ayogerera firimu ze bambi amaking sure nti tateekamu mannya gaabwe. Kale we tuline naye VJ Junior abagambye mbu talina kyabatyamu wadde n'akatono. Kale bye biri mu sayidi ezeeyo wenkongerayo era ku nsonga ze zimu eza Nuupu munange emaze nekkiriza abantu bonna abaagala okwewandiisa mu kibiina kyabwe ti munange mujja ate mwewandiise mu kibiina kya Nuupu mbu ne wooba toyina ssente bo beeteefuteefu ate okuteeka mu kitabo kyabwe nga we mugendo byerabirako maaso wano. Era zimuzikirize mbasibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala. BF Suma Able Research Clinic bakubireko ate weefunire wamma obulamu obusingawo, kubanga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli mutoddeyo n'olumizibwa ebirwadde ebitategeerekeka wamma nga ba BF Suma weebali butereevu. Katolekera ate aba Nuupu kiki ne bw'aba nga tasasudde ssente asobolera ddala okuyingizibwa mu kitabo kyaffe ekya National Unity Platform. So bw'oba oyagala kaadi ogigula 10, naye ate bw'oba tolina ssente zigula kaadi yo osobolera ddala kwewandiisa n'obeera memba wa National Unity Platform. Nti ekisingira ddala kibeera register, erinnya lyo okubeera mu register kyekikulu. Naye bw'oba owulira ng'oyagala kaadi osasula 10 n'ofuna kaadi. Kansubire kutegeeraganye ffenna. Kati mwekyo ne tufuna abantu baffe abali mu diaspora n'abalala abali ku smartphone abagamba bo bayagadde kukolera egyo emirimu smartphone. N'olwekyo ne tutandikawo system n'ayagadde
some 2 students okujja ne bakikola naye kankuyite kuwo mu kisogo nabo kikwasaganye for displaying tutandisewo online membership registration ndoza mukira mwena ogenda ku simu yo oba n'ogenda ku website n'ogenda ku website eno niwe wandisa n'obeera member wa National Unity Platform omujjuvu nga teweetaaze kugenda we bawandisiza naye n'obeera ng'osobola okikola ku simu yo ekyo nakyo mukitubireko mu ngalo ez'amaanyi. Mu system eno era n'abamu musobola okucekingawo kati n'olaba details oba bamaze doziyingiza kubanga eno system osobola okukebera n'olaba erinnya lyo gye liri mu register yaffe oba nedda, era bw'oba nga tonafuuka memba era nawe osobola okukola ki okwewandiisa. So tusazeewo okukola kino okwanguyiza abantu baffe bonna mu Uganda n'abali mu diaspora okusobola okwewandiisa oba n'okucekinga registration status yaabwe. Abamu ndowooza muyinza okwebuuza security eryetya. Security ya system yaffe tukikozeeko nnyonyonyo okumakinga sure nti data w'abantu entaringibwa ali secure. Mpozi n'ekirala bw'oba nga ogezaawo okwewandiisa ojja kulaba nga tosobola completinga process okujjako nga administrator waffe akonfaminze. So tumanyi nti kati engeri etulonkinze kino bano ba state bajagezaako nnyo okuregisteringa abantu baabwe bangi nnyo naye tulina controls zetutaddeko era bw'oba ogezaako kwewandiisa ojja kulaba nga bakugamba nti lindako administrator waffe akwapproving. Ebyo byonna tubikola okutambula mu mbeera yaffe ya Rabadop okumeka sure nti twakivinga kino naye ne security y'abantu nga tukitaddeko essira. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kye bayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde ebiri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose ebyenjawulo. Kaddiyo kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijjavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulinamu katinga kano kebayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bannange olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bradawo oba mukwano mugambe ajja kusa akadagala kaffe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde. Enkwaso ze tezimala, kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okuzikyawo. Bannange tulina expowerman bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze, afuna premature ejaculation bw'aba tuuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias